Famire y'omutugumbuzi Yoseri Tibuhaburwa ate byesiba bikutuka anti buli kintu kimaze okuba nga kibeefuukira, buli kimu kikyuse bwe babibala si bwe biri, bw'obadde wabisuubira si bwe bigenda okutambula. Ebintu bikyuseemu eri famire eno era nga eri mu kutya okw'enjawulo temanyi ki kiddako ate nga ne Bannayuganda bagigamba balina ogisenda, erina okuddayo gye yava, erina okuddayo gye yafubutuka. Tukooye okubeera nga tutambula n'abantu be tutamanyi wa gye baava, abantu abajja nga babundabunda, abeewadde obugenyi, abeerisizza enkuuli ku ggwanga lyaffe. Bannayuganda bagambye no, nedda, enough is enough era bwe batyo ne bakulozinga. Kakati Museveni agamba ki? Talina ky'agamba wabula ali awo abinoonya abigattagatta n'ebikyamulemye okugatta. Naye nga bo Bannayuganda tubeebaza nnyo abasitudde eddoboozi lyammwe okulaba nga mwegatta wamu ate tulwanirira eggwanga. Bannange okulwanirira eggwanga kye kisinga, gwe mulamwa omunene gwe tutunuulidde ate era gwe tuliko. Gwe nange nze naawe nga twegasse wamu tewali kigenda kugaana wabula tetubasaba musituke musituke ate temusituka busitusi wabula musituke n'eddoboozi limu tulabe nga twekwatakwata tulabe nga tusobola okukolawo ekyenjawulo ekyalema abalala eggwanga lyaffe litambule nga ligenda mu maaso tuve mu bano abasajja abajja n'ebyabwe abajja nga balina ebyonoonyeza abajja nga ababunzibunzi ne beewa obulangira ne weewa obukulu abatufuukidde ekizibu baganda bange muyimuke Muyimuke tutambule, tutambuze olugendo luno tulabe ng'olugendo luno tuluwanguza. Tulina okuwanguza olugendo luno, famire y'abano mugireke, mubaleke bakiwuliremu. Obutugumbuzi n'obutemu bwe bakoze ku Bannayuganda mubaleke nabo babusasuliremu. Mubaleke bategeere nti Bannayuganda bakooye, Bannayuganda bakufu gye bali, Bannayuganda bawulira obusungu gye bali, Bannayuganda tubalage nti tubaabakuta, twabakoowa. Twe tetulina ngeri ki gye tuyinza bagambamu, tugezezzaako okubagamba naye ng'omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'atera otutegeeza nti akadde kaabwe kaweddeyo, tutwale ekyo nti akadde kaabwe kategedde kaweddeyo ate era tunoonye engeri yonna yonna gye tuyinza okubeesammula tweggyeko abasajja bano ng'akadde kakyali kubanga buli bwe bagenda mu maaso n'okubeera mu ggwanga lyaffe bagenda mu maaso natwonoonera. Tetulina kirungi kye twali tubafunyeemu Okuggyako okwonoona ebyo eby'ensi bye baasangawo. Baganda bange, mikwano gyange, muyimukireemu tulwane. Tulwanyise ka famire kano, tulwanyise akakundi kano akatujjira ng'ekizibu, akakyalemedde ku ggwanga lyaffe, akakyalemedde ku nsi yaffe eno ennungi amata obuta. Tukagambe nti ebikolobero bye kakoze eby'enjawulo by'okutta Bannayuganda engeri gye kabasseemu tubategeeze nti Bannayuganda baazibuse, Bannayuganda bakooye, Bannayuganda baagala ggwanga lyabwe ate nga eba ne bakola batya ne baneebuzaabuza eggwanga lyaffe bajja ddituddiza oba baagala oba tebaagala oba mu bulungi oba mu bubi mujja kukomyawo eggwanga lyaffe basajja mmwe tubagamba bino ebigambo nga tuyimiridde era nga tubategeeza nti Uganda yaffe Uganda yaffe nga Bannayuganda temulina kye mutugamba, temukyalina kiddako, Bannayuganda bababuuse era kati Bannayuganda bamanyi kiki kye baagala ate nga tugenda kuyimusa amaloboozi gaffe tulabe nga twerwanako tusunune eggwanga lyaffe tetugenda kubeera mu busibe ppaka ppaka olwakano akakundi ka famire akajja nga tekalina kikali akafuuse ekizibu. Buuza nga nebuuza abantu bano Museveni baawa emirimu abali mu ofiisi ze abajjawa kubanga sisuubira abantu abo nti balina abaana nti bazadde no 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 tekisoboka kubanga olabira ddala abantu abatalina mitima yadde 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 eh? nga ne bwomutunuulira ku ttivi ng'ayogera ogamba yi ono yakulirawa era nga neebuuza bisaanizo ki by'abasaba kubanga alabika ababuuza nti hisooka otubuulire gwe wakulirawa olina abazadde olina abaana kati nga ansa gyolina omuddamu nti ah nze mu nsi muno siinamu waluganda siinamu mukwano siinamu mwana nze nakula nga mbonaabona era mu nsi muno siina muntu gwe njagala nga gwakugamba oyise okitegeera kubanga tosobola kuŋŋamba eh? Example laba Nabanja oyo eh? Nabanja gwe oli muzadde kwera olina omwana gwe gwoyina famire nga nawe osobola okuvaayo n'oyogera ebigambo ebyo hmm? Tukubuuza twagala kibalama twagala bantu baffe ng'odda mu kukuddaala mwe simanyi mulowooza nti mwatuuka. Bwe muba nga muyina abaana, muyina zi famire, bantu mmwe, ebintu bino bagenda kubisasulira. Okitegeera? Kubanga mwe mwevaako, temwagala kumanya. Mwe mugamba ne bwe mufa kati, naye mukimanyi nti famire zammwe zigenda kusasulira ebintu ebyo bye mukola saawa zino. Tebalina mitima, tebalowooza. Balowooza mmere ya leero, bo tebaagala kumanya enkya kigenda kubeera kitya. Ntambudde mu bantu abo mu ofiisi ez'enjawulo, mu zitokya kyembaza, abantu abaliyo si bantu. Ogwo ogusajja gulabika gulina kifactory kikola abantu nga kyo, Gumala gateekaawo omuntu, kubanga mazima ddala omuntu ng'olina omutima, Ng'omanyi omwana okusula mu nnyumba, omukazi okusula mu nnyumba nga talina bbaawe kyekitegeeza, Nga talina amulabirira kyekitegeeza. Tosobola kweyisa bwetyo nga bano abasajja nebino ebikazi bwe beeyisa. Munansonyiwa, nyinza okuba nga nkweseza olulimi olubi, naye munange zivaako. Era nina abantu bempulira nga bacomplaininga, abaana batuvuma. Mmwe just kuvuma n'onyiiga bw'otyo. Kati teeberezaamu omuntu nga yafiirwa omuntu we, ng'amaze emyaka 5 nga talaba ku muntu we, awulira atya? Bannange, mubeeremu. Muli bantu. Bwe muba nga muli bantu, bantu mmwe, mulowooze ku bannammwe, muleme kwerowoozaako mwekka. Bantu mmwe, Bannayuganda, mbadde mbasaba tutandike okunoonyereza buli muntu ali mu ofiisi eya gavumenti. Tutandike obanoonyerezaako, babeera wa, famire zaabwe zibeera wa, kubanga tuyinza okubeera awo nga tukola ne ziroboti. Kusooka oteeberezemu, sooka olabe abasirikale abakuba abantu emiggo. Mudda ku muntu notandika okukuba ng'akuba ente. Abantu bano si bantu. Tutandike okubanoonyerezaako ebyaddala, tutandike okubanoonyerezaako. Mmwe, Gwe n'osiba omwana w'omuntu ng'okimanyi nti muzadde alina famire zalabirira, ne n'omusiba nga talina musango. Singa kale nti alina omusango, owandigambye nti anti yazza omusango. Ate ne kino kankibagambe, tewali mubbi, tewali mutemu ali mukomera. Bweba pasenti nga 100, waliyo abantu aba 2% zokka. Abasigadde ababbi, abatemu, bonna bali bweru. Lwaki babeeramu ne ssente? Bagenda okukola ekyo. Gavumenti ne bano abapoliisi bonna bonna bwe mulabe tebasobola siba muntu ng'ayinamu ku ssente, tekiriiyo ekyo, tebakulimba. Abaana b'abantu babasibye nga tebalina misango. Nze kugambye, ntambudde amakomera gonna ngeetolodde nga mazeeyo. Jjukira, bwe mubeera mu kkomera ebyaddala nga mwena muli basibe, mwogera mazima nti nti wamma ti nze ng'omuntu asobola okugamba nti nze oli namutuga, okitegeere. Naye abaana bali mu makomera, 80% tebalina musango. Agabbi gali eno ebweru, agatemu gona gali bweru, eh? Bannayuganda, tukwataganire wamu, tukozese eddoboozi limu, tubanje abantu baffe, eh? Mbegayiridde, tukozese omukisa guno, twegatte, tubeere kimu, tulwanirire abantu baffe. Teri agenda kubalwanirira, teri. Mulaba ebisajja n'ebikyalo ebiri mu ofiisi za gavumenti, eneeyisa gye byeyisaamu. No, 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 no. Bannayuganda, tuzuukuke, tulwane. Ekyo ekibuuzo kye kimu kye weebuuza nga neebuuza, abantu bano Museveni baawa emirimu abali mu ofiisi ze abajjawa? Kubanga sisuubira abantu abo nti balina abaana, nti bazadde. No, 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 tekisoboka, kubanga olabira ddala abantu abatalina mitima yadde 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 yadde, eh? Nga ne bwomutunuulira ku TV ng'ayogera, ogamba, yi, ono yakulirawa? Era nga neebuuza bisaanizo ki byabasaba, kubanga alabika ababuuza nti, "Hisooka otubuulire, gwe wakulirawa? Olina abazadde? Olina abaana?" Kati nga answer gy'olina omuddamu nti, "Ah, nze mu nsi muno siinamu waluganda, siinamu mukwano, siinamu mwana. Nze nakula nga mbonaabona, era mu nsi muno siina muntu gwe njagala." Nga gwakugamba oyise, okitegeera? Kubanga tosobola kuŋŋamba, eh? Example, laba Nabbanja oyo, eh? Nabbanja, gwe oli muzadde, kwera olina omwana, gwe gw'olina famire, nga naawe osobola okuvaayo n'oyogera ebigambo ebyo, Tukubuuza, twagala kibalama, twagala bantu baffe. ng'odda mu kukuddaala. Mwe simanyi mulowooza nti mwatuuka. Bwe muba nga muyina abaana, muyina zi famire, bantu mmwe, ebintu bino bagenda kubisasulira. Okitegeera? Kubanga mwe mwevaako, temwagala kumanya. Mwe mugamba ne bwe mufa kati, naye mukimanyi nti famire zammwe zigenda kusasulira ebintu ebyo bye mukola saawa zino. Tebalina mitima, tebalowooza. Balowooza mmere ya leero, bo tebaagala kumanya enkya kigenda kubeera kitya. Ntambudde mu bantu abo mu ofiisi ez'enjawulo, mu zitokya kyembaza, abantu abaliyo si bantu. Ogwo ogusajja gulabika gulina kifactory kikola abantu nga kyo, Gumala gateekaawo omuntu, kubanga mazima ddala omuntu ng'olina omutima, Ng'omanyi omwana okusula mu nnyumba, omukazi okusula mu nnyumba nga talina bbaawe kyekitegeeza, Nga talina amulabirira kyekitegeeza. Tosobola kweyisa bwetyo nga bano abasajja nebinno ebikazi bwe beeyisa. Munansonyiwa, nyinza okuba nga nkweseza olulimi olubi, naye munange zivaako. Era nina abantu bempulira nga bacomplaininga, abaana batuvuma. Mmwe just kuvuma n'onyiiga bw'otyo. Kati teeberezaamu omuntu nga yafiirwa omuntu we, ng'amaze emyaka 5 nga talaba ku muntu we, awulira atya? Bannange, mubeeremu. Muli bantu. Bwe muba nga muli bantu, bantu mmwe, mulowooze ku bannammwe, muleme kwerowoozaako mwekka. Bantu mmwe, Bannayuganda, mbadde mbasaba tutandike okunoonyereza buli muntu ali mu ofiisi eya gavumenti, tutandike obanoonyerezaako. Babeera wa? Famire zaabwe zibeera wa? Kubanga tuyinza okubeera awo nga tukola ne ziroboti. Kusooka oteeberezemu, sooka olabe abasirikale abakuba abantu emiggo. Mudda ku muntu notandika okukuba ng'akuba ente. Abantu bano si bantu. Tutandike okubanoonyerezaako ebyaddala, tutandike okubanoonyerezaako. Mmwe, Gwe n'osiba omwana w'omuntu ng'okimanyi nti muzadde alina famire zalabirira, ne n'omusiba nga talina musango. Singa kale nti alina omusango, owandigambye nti anti yazza omusango. Ate ne kino kankibagambe, tewali mubbi, tewali mutemu ali mukomera. Bweba pasenti nga 100, waliyo abantu aba 2% zokka. Abasigadde ababbi, abatemu, bonna bali bweru. Lwaki babeeramu ne ssente? Bagenda okukola ekyo. Gavumenti ne bano abapoliisi bonna bonna bwe mulabe tebasobola siba muntu ng'ayinamu ku ssente, tekiriiyo ekyo, tebakulimba. Abaana b'abantu babasibye nga tebalina misango. Nze nkugambye, ntambudde amakomera gonna ngeetolodde nga mazeeyo. Jjukira nti 2 zokka, abasigadde ababbi, abatemu, bonna bali bweru. Lwaki babeeramu ne ssente? Bagenda okukola ekyo. Gavumenti ne bano abapoliisi bonna bonna bwe mulabe tebasobola siba muntu ng'ayinamu ku ssente, tekiriiyo ekyo, tebakulimba. Abaana b'abantu babasibye nga tebalina misango. Nze nkugambye, ntambudde amakomera gonna ngeetolodde nga mazeeyo. Jjukira bwe mubeera mu kkomera ebyaddala nga mwena muli basibe, mwogera mazima nti nti wamma nti nze ng'omuntu asobola okugamba nti nze oli namutuga, okitegeere. Naye abaana bali mu makomera, 80% tebalina musango. Agabbi gali eno ebweru, agatemu gona gali bweru, eh? Bannayuganda, tukwataganire wamu, tukozese eddoboozi limu, tubanje abantu baffe, eh? Mbegayiridde, tukozese omukisa guno, twegatte, tubeere kimu, tulwanirire abantu baffe. Teri agenda kubalwanirira, teri. Mulaba ebisajja n'ebi nti nze ng'omuntu asobola okugamba nti nze oli namutuga, okitegeere. Naye abaana bali mu makomera, 80% tebalina musango. Agabbi gali eno ebweru, agatemu gona gali bweru, eh? Bannayuganda, tukwataganire wamu, tukozese eddoboozi limu, tubanje abantu baffe, eh? Mbegayiridde, tukozese omukisa guno, twegatte, tubeere kimu, tulwanirire abantu baffe. Teri agenda kubalwanirira, teri. Mulaba ebisajja n'ebikyalo ebiri mu ofiisi za gavumenti. Gavumenti ne bano abapoliisi bonna bonna bwe mulabe tebasobola siba muntu ng'ayinamu ku ssente, tekiriiyo ekyo, tebakulimba. Abaana b'abantu babasibye nga tebalina misango, eh? Nze kugambye ntambudde amakomera gonna ngeetolodde nga mazeeyo. Jjukira bwe mubeera mu kkomera ebyaddala nga mwena muli basibe, mwogera mazima nti nti wamma nti nze ah, ng'omuntu asobola okugamba nti nze oli namutuga, okitegeere. Naye abaana bali mu makomera 80% tebalina musango. Agabi gali eno ebweru, agatemu gona gali bweru, eh? Bannayuganda tukwataganire wamu, tukozese eddoboozi limu, tubanje abantu baffe, eh? Mbegayiridde tukozese omukisa guno, twegatte, tubeere kimu, tulwanirire abantu baffe. Teri agenda kubalwanirira, teri. Mulaba ebisajja n'ebikyalo ebiri mu ofiisi za gavumenti, eh? Eneeyisa gye byeyisaamu. No, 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 no. Bannayuganda tuzuukuke, tulwanirire abantu baffe. Tusiimye nnyo muganda waffe Bobi Young, weebale nnyo n'obubaka obulungi bw'otuwadde ku famire eno eya Yoseri Tebuhabulwa n'ebikyala ebiri mu gavumenti ebyepidiwusi nga ebyesupattusa nga munnange tebikimanyi nti nno waliyo Bannayuganda bye baawamba era ne bitusuubiza nti bantu baffe bano, baganda baffe bano bibalina, naye nga ne we twogerera kati biremye okuleeta baganda baffe bano. Naye nga ffe tugenda mu maaso n'okubajjukizanga nti baganda baffe tubeetaaga, tubaagala oba balamu oba bafu, at least mutuwe emirambo gyabwe baganda baffe bano tubaziike mu kitiibwa ekibagwanidde. Naye buli we munadda awo ne mulowooza nti mugenda kulimbalimba, ne mulowooza nti Bannayuganda basiru, mugenda kubanga mubatambuliza mu bulimba, ekyo twakigaanye, ekyo twakumbye kwerima, tetukyagala wadde okiwulira, wadde okirozaako oba wadde okiringirizaako. Kye twagala, twagala bantu baffe bonna bonna Yoseri Tebuhabulwa n'akabinja ko Bannayuganda be muwambye, be muwambidde obwereere, Bannayuganda be tubabanja ate nga tubasuubiza mujja batuwa oba balamu oba bafu. One day one time amazima galivaayo, amazima galyeyoleka, Bannayuganda balitegeera amazima, ani abadde abatta, ani abadde abatugumbula, ani abadde ababbako abantu baabwe, ani abadde akola ekisoboka okulaba nga Bannayuganda babuzibwawo naddala abo ababaggyeyo amaloboozi gaabwe okuwakanya gavumenti eno embi. Bannange byonna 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 bijja kwogerwa naye baganda baffe twetaaga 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 baganda baffe, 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 mutuwe abantu baffe. Mutuwe baganda baffe, mutuwe mikwano gyaffe, mutuwe ba taata b'abantu bannange mutuwe. Mubatuwe bonna, eno Uganda yaffe era tubategeeza nti Bannayuganda bajja kuyimuka. Era tujja bategeeza nti tujja kola ekisoboka okulaba nga mutuwa abantu baffe.